O chala bo kwanjula nembaga. Kuleka yomukane mbulanga we bali kwera ngo chali mukula ba Delta TV tikale program ya fe yo kwanjula nembaga. Mayi no chimbalenge ndo gamba. Di program ya fe ya mami ya kola mnenje kira ah mami ya kola mu yebira ora mukaga. Sawe mu mpaka bila obira wajisubidwa sibolo kula ba YouTube Sharita Show. Yo mukwano obira ino muchala yena gomanyi nga omulabye nga akola. Nga omulabye nga atoba. Kuva je yatandikira mpaka kati wano watu sengola bo bulambwe. Bujja kuzaamu abalala amaanyi bachala banene nabo bayikokola nabo beyagale ngo tuweereza enamba yesi munamanyage. Nebimukwatako tujja mufunira tujja mukyalira tumukyaze mu programu yaffe eya mami eyakola mu kigenderwa ffenna kuyiga kukola tweyagale okitegedde nengeno yo yakwanjula nembaga nanga musawo yaffe neyokubiri nga bwe nagambye ndi wano ku Malakai Ecology buli kyakulya kiri wano osobola okukolerawo reception eyembaga yo osobola okukolerawo retreat birthday party baptism party byonna bupati paki obwo osobola okukolera wano ku Malakai ekimere kyabwe kirungi kiwooma Malakai Ecology eri kitende ne rooms obw'enjawulo osobola obusulamu n'osulako ku muti n'osulako wali eri waggulu w'amazzi waliwo room eri waggulu w'amazzi kati mbeeramu ebasinga amazzi gayitawo nga museeyeeya nga mujooka nga mulumya abayaaye kyokka Malakai mwacha kakati Sharita's Bridal World fetuteeka omukolo gwo gwonna mu lunaku lumu tulina gowns changing dresses maize dresses tukulina saluni ekola ku bagole cakes decoration video n'ebifaananyi byonna kwega omukolo gwonna tetwagala obeere na stress jangwe waffe mishanana buli kimu jangwe waffe atenga abaana bali mu kusoma ebyenviiri banange mwanguwe mitwalo 10 nga tusomesa omwana wo ebyenviiri ngagenda nga tandikira okukola senta nti bino ebyenviiri bya practical bwayiga akasige ngenda tandikira okukola ku bantu naye nga tutandikira ku mitwalo 10 bwekyo mukwano nkugamba nti tugenda kubeera nga tugenda ffenna twakyamidde busiika twabadde zero way road twakyamidde busiika mu kukyama busiika ne tutuuka busiika ne tuweta paka ku kyalo Kalagala olwatuse Kalagala ne tuweta paka ku kyalo Kibiri eyo no yonna nga tukimaani nga tukima omukyala yayeruka mulungi ayogera bulungi alina figa mukyala bambi ategeera Katonda ebyono bye nkugamba omwami byamwogerako amwogerako birungi byereere ye mukyala Maureen akati naye abadde agenda n'omwami we Edgar omwami oyo atuusa amamotoka wano mu Uganda amamotoka amapya bw'oba oyagala okuvuga emotoka empya tuku omwami Edgar y'omu ku bagakutuusizako omwami Edgar weebale nnyo omulimu ogwo bw'atyo yagenze n'agamba mukyala wange nkola omulimu guno naye namuwadde amamotoka jagala gyakyusa so y'ensonga lwaki kumukola somebody because alina amamotoka mangi mukyala wange Maureen yamutadde mu sente nyambala engoye nga nnyingi ate nga nnungi nga za bbeeyi kyanyumye naye ku mukolo guno twategeredde essanyu lya maama maama yabadde mu ssanyu yayimbye obuyimba yayogedde bulungi ebirabo n'omusajja nabye yatutte bingi kankutuseeko omukolo guno tuva ku Delta TV tukole congratulations Edgar ne Maureen bwe balikuleeta mukolo ku Delta TV tubagala nnyo Summer's on the beats. Lunore luna kumulindwa. Rotwalinda wama. Kumana wama mogenda. Orutukuwe mizira. Twete so kunyuma. Sigome sezo tombale. Abama kazuba kone. Kugenze no yogo walaba. Senga, senga. Masenga wa wano oliwa Jagana Chiwa ya gariza chiwa ya gasude Naluliva Luvaluliva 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 Omulogo nebolo gate bikola Luvaluliva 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 Mukama chategese teriba chisazamu Munonye Omulete Tina tino muje umwabise Mulabiku Sweeti senga akafeche Nakamwenyo kateke go Digida kumba kumba mu Ngomu nono mulangira Ngaluliba Luvaluliba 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 Omulogo nebologa tebikola Luvaluliba Onu Jennifer Keno Luvaluliba Omudama wetu lukona Omusajja eno kukulakula na yetago mchalo wembala Ofubanga nyoku kakasanti omutu akero kukulira lina okumikisa Ero kuvera
nedane datu chimanyi temikisa jo muntu gisibuka java chovola baba wafuna ngo muntu gaba kuza chimuntu pamulujalwani mulujalwe wafe amana bayo twajule mikhe wafe tuli babisima mulujalwe wafe tuli barunja tabe mikhe wafe tuli babisima mulujalwe wafe twakuzibwa tutake wafe tuli babisima mulujalwe wafe Ofunyo mwana wawano, ofunye nyonyo wesuneko Omwana we wafe, bakukulira olujisento olino kuyola Omwana we wafe, wakusanga mupangiso wero olino kuzimba Omwana we wafe, takukulira dilu jogobane tatula Chomolama, wano batutenyo, batutisa masu, mama itulibasimu Nayenga tulibangu, tulibantu babulijjo lwa kuba gine mikisa Naye fecho tekitwepangisa, chava wa mukama naffe gwe twebaza Kuba muluja muno, we bakuzaale ekyemikisa Eranga njagala mbe nga ntandika okusotya mpola mpola mpulira oboli yao natuka ne omujaja sikubanga natambude n'omusajja omukulu otyo omusajja oyo nga muzito ddala okakasa eranga bamuyita kizito ono yaliko meya wekibuga esibu boba awo ekyo ekiringa ate ekyo omusajja oyo esibu nga ate musajja wa mama wewaawo esibu nga ate ozimba bantu ba mama nga ate ozimba esibu Yena atetu umwana uonu kwa nanti kwa nankule mbila Mpulia Na atu wale wa mjaji ya si Uwe wawo Kwa kuna kuna ula asara Sina mchawana Uwe wawo sisi Aka mika nikuwa Mjua netu nila ulo Hama soku jari Sakiru Jaluwa uweda wimina Mjua netu nila ulo Hama soku jari
Tubadde tulindirira ate Mukama gw'otuwadde otugamba nti buli ekyazaalibwa Katonda kiwangula ensi. Naffe tukkiriza nti Maureen ate ne Edgar Mukama obawanguza. Era nnyongera tteeka mikono gyo olunaku luno. Mukama jangu erage gye tuli nga woli Katonda waffe. Enteekateeka zonna kkiriza okuzibeeramu. Tuwaayo aboogezi bombi, tuwaayo DJ, tuwaayo buli ssekinnoomu agenda okujja wano okubaako kyakola. Mukama leka ekitiibwa kyo kirabisibwe. Twongera okukoola omwoyo omutukuvu, omwoyo yamaamira ekifo kino, omwoyo yaka emitima gyaffe, tulowoozese Mukama by'oyagala tulowooze. Ey'okusinga ennyo, Mukama atukozese ebyo by'olaba ebigwanidde okukolera mu kifo kino. N'oluvannyuma erinnya lyo Mukama lisigale nga litenderezebwa, ate era nga ligulumizibwa. Ebyo byonna tubisabye nga tuyita mu linnya eddungi ery'Omwana wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Kabuka cha kumanya tu. Kuna eno bakaita momo na nti. Uwanji. Chumiri mga tu waka luwala ako mchukuche mungalu. Aha. Sibira angalu vanda. Muka kukuka. Akabuka ako. Akaluwalika. Ocho. Okay wakaita macha kuka. Muna e wakaita momo na nti. Momo na nti. Akaluwalika ako. Aha. Nyekati mama edaga ya kutu na alifuna. Edyo. Edagala weriri. Bande mchukumiri wabukalu edagala weriri vanda. Edagala chiri mwanya tu. Chuka mwanya. Kukulika maku. Muna gigatu onye. Amina, mwe vale kutuka. Banda kitutuse, ani hatia njiwa naki. Na yengu umumani. Nala nina kukwito yugira batata ulira. Hehehe. Oya gare yugira mambias. Nina kukwito. Anji nungu wacha mpula. Wanji. Eee. Kako kwenda. Ah. Sikizi na hapika pasipoti kako. Boka kasa. Visa ii. Tata nawe. Ano na yaga na ijaga na genda. Nawe genda. Mikara. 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 Girl, you already know. So when I say I want you, boy, if you're ready, if you're ready, if you're ready, if you're ready, so now I'm ready. Yo, you ready? Know me ready when you're ready. Di, jagala kutwale kumukwa na kiri di. You got the light, but I am money, baby. Abala na basuze, gala yeza kufiti. Kaliba nyabu. Sai sokuwa la banyabu. Kali. Ira deva sebo. Ira de nyabu. Muli mutiyo. Mulungi sebo. Mchivali. Kali sebo. Kali atyeji. Mulungi. Bande mchikumire mugalo mulungi. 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 Mulungi.
Musajja mulungi muri mulezi mulungi kalala aha naye mulwadde muyi kicyake kimutta ati munnange weweze emyaka 18 nalo mulwadde obukambwe mulwadde ki owaati magamaga eh niye gabaga mekase abera magamaga abera bwa magamaga amagamaga niye ne bangambe icyo cyaro cyo kimuri obubi ne mujye magamaga eh ne mutwale buruba wandoza ati buruba eh
anabera yadde yaddeko mpulira byali kubibye kanakana nafuka buluba ngabwole yabera chinalo bamusajja wa nabera mukuluba bulubi uri nanzibirako yali musawu muzungu nangamba mutwale buziga tata kwenda muje ne mutwale buziga pamoja magamaga ne mutwale buluba kajumuziza buziga kati buziga yili musawu mukuru mpulira tata bitutukeyo oje usanga abashara aba bali omuchara kali yali omu na yoro kubanti yuno yali mutototo kumuyita omuwala akati munnange kumbi azize bwe twatuukawo ne muka tudiika n'agaana bwe kutuukira omukyali yaliko omukulukulu ne mugamba maama wange lwakitukkiriza n'otuzaala netujjako eyo olw'omwana omuwala ono n'agamba n'ozaze muzaala taliiko babe taliiko babe ndi kutwali wawo tuli muzika kati nera tata yangamba teyogera bingi ojja kusanga omusajja w'ekisa gunaokomawo ng'okomaawo nga weesitukira nga weddirayo wali nga bali bakuba mu ngalo nawedaira balaba mulinya lya mukama waffe Yesu amina singa eradde basego eradde singa okulika amakubo banaye mukama yebale bakulembera amina singa ebigambo byonna bizibu naate nga bw'ososeza ekigambo kya mukama Katonda buli kimu kibeera kyangu amazima gali nti kyebali watwagiraba gye batuleetera era n'olunaku n'omutuwa ebe na kulwe luno eri yatika ne ngamba asenga kamulete galibide nungi nange meya so bidi ange kaya wanange mulike nonye kwa bidi nungi saba manjike mbasa mbula bidi nungi tuwe wawo Ukasera kano tukukia mkakakana mwagaliza amani Elansa vile vraja sopato mwaje sana Sala simu wenge tukutamiliza Mkubande kati uvadoza Mkama tukweba zizanyo Mkubango uweja tukanula amaso Obeviso Katuwa galo ukulabo umuana mwenzi Atuwa la muwala wafe Tukweba za kubanga alagitika Mbubu wampu buwebuo Mkafiga keko Hale mkama Tuleo kwea galila kumukono guno Echitimu acho chila bisibuli Era nga bagenda mu nyumba ng'agenda osinkana mwana munne n'okumiitinga abakulu beera mu masekkati g'ensonga zonna. Bemba ngaliza amaanyi kubanga enkima erimu eyingidde kyekyo. Wulira emirembe ebijja mu masanyu.